kuwulirizibwa. Malamusizzaako abatulaba n'abatuwuliriza. Amannya gange yenze Nsubuga Muhammadi, amanyiddwa nga Eddoboozi lya Makerere Theory, nga ndi live ku page eno enganzi ya Eddoboozi lya Uganda. Mbalamusizzaako nnyo abayisiraamu bannange, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwebale nnyo okukakkalabya oba okutwalaganya omwezi guno ogwa Ramadan. Mwebale nnyo okusiiba abayisiraamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era tubasaamu ekitiibwa. Wabula buli omu, buli musiraamu yonna gyali, saasira owe musiraamu munno atalina kyalina. Bw'oba oyina ekikomera mu guno omwezi gwa Ramadan, gulawo ekikomera kyo abatalina bayingire basobole okufuna ku kye balya, then oluvannyuma basobole okuddayo nga bali ntende. So abasiraamu mwenna mu mwezi guno ogwa Ramadan muzuukukeeko ekiro, muwanike emikono, musabe Mukama Katonda atuwonye olweje oluli mu ggwanga lya Uganda. Kiba kitegeeza ki? Nti buli bw'onaawanika emikono gyo waggulu, ayi Allah ajja kukusaasira okusobola okulaba nga atuggyako ekibi, kuba kino kyafuuka kibi. Kino ekiri mu Uganda kyafuukira ddala kibi, kyava mu mbeera y'okulowooza nti kirungi wabula kati kibi. Ekirala bannange abatasoma ddiini ya Buisiraamu, Mukama Katonda yeebazibwe era aweebwe ekitiibwa. Mukama mulungi ekiseera kyonna, Mukama mulungi ze mbeera ze. Nammwe era eyo gye muli. Mbalamusizzaako nnyo, mwebale nnyo kuwagira Nsubuga Muhammadi, kwoteeka n'okuwagira peegi yaffe enganzi ya Eddoboozi lya Uganda. Ndi muzzukulu wa Gaabunga, sirya mamba amazzi nnywa, era nga ndi musajja muganda nga nziza okubaweereza ebigenda maaso mu nsi yonna, kwoteeka n'ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda. Olunaku lwaleero blogger Museveni alina okujja akole presidential address oba kye bayita press conference. So naffe tusazeewo aba Eddoboozi lya Uganda olunaku lwaleero tusobole okujja kutangaaza bannayuganda basobole okumanya ki ekiddako. So gwe yakaneegattako nkusaba okusharinga video eno esobole okutuuka ku munnayuganda yonna gy'ali. Programu yaffe eno y'olunaku lwaleero tugenda kwogera ku bintu bigenda kuba 3 oba 4. Kitegeeza ngenda kubawa eddakiika 50 oba eddakiika 5 ez'eggwanga lya Uganda. Wano mu ggwanga lya Uganda wenjogerera nga essaawa ziri essaawa 10 n'eddakiika 47 mu East Africa. So mbasaba okusharinga video buli yakaneegattako okusobola okulaba nga buli omu amanya nti Nsubuga Muhammad yazze. Nabagamba nti nzija lumu ne lwemba nzize luba lwa kinonoggo. Kiba kitegeeza nti lwemba nzize, content gwemba nzize naye mba njagala nga buli munnayuganda gyali yonna asobola okugabanako ne tusobola okumanya ku bigenda maaso mu nsi yaffe. Tugenda tandikira ku nsonga ya Honorable Zaake. Olunaku lwaleero Honorable Zaake lwavuddeyo n'ayogerako eri amawulire mu butongole oluvannyuma lwa gavumenti eno lwe yavaayo n'emutokyali nga wiiki 2 ze tukubye emabega. Olunaku lwaleero avuddeyo n'ayogerako eri amawulire. N'ebigambo byavuddeyo n'ayogerako eri amawulire, njagala mbabuulire omutima gwe guliko kye bayita amaziga. Omutima gwa Honorable Zaake gutonya amaziga. Emabega kaawo bw'oyamala okukwatibwa navaayo ne mbagamba nti nno Honorable Zaake bulooga Museveni yamuyisa bubi. Abasinga ne mutakitwala nga kikulu. Ne mbagamba Honorable Zaake yakwatibwa naye bulooga kye yakoze Honorable Zaake wallahi kinyeenya n'omutwe. Abasinga ne bakitwala ng'ekitaliimu makulu. Naye nganza amanyi SIU gye baali bamututte, namanya nti ekya Honorable Zaake kaweddemu. Olunaku lwaleero ebigambo byavuddeyo n'ayogera mu byo, avuddeyo n'ayogera ku tribalism eri mu kugenda mu maaso. Era byebimu ku bye nabagamba nti nno mwe mukyasekerera nti nno ettooke lyo likyali toosekerera erya munno lyengedde. Naye njagala mbabuulire ng'okyasekerera eryengedde ate nakuwalira nnyo abo abatalina mmere ng'eyaabwe yaggwawo dda oba ettooke lyoyo eryaggwawo dda. Ng'ekyo kitegeeza ki? Nti Honorable Zaake bwe muba mukyali awo nabagamba nti nno Mwami Museveni yagula dda ba mafia, yagula dda bwe bayita ba specialist bakiira bali mu magye wano mu ggwanga lya Uganda. Nabagamba nti UPDF gye mulabamba Uganda People's Force
gye mulowooza nti magye ga ggwanga lya Uganda gavaawo dda gakoma ku mulembe gwa Amin. Gana amagye ge mulaba abambala UPDF ne bateekako bendera ya Uganda ng'erimu kkala n'ekinyonyi wakati. Tegakyali magye ga ggwanga lya Uganda, wabula mulimu ba mafia abasasulwa sente, ba specialist. Era omulimu gwabwe ogugenda okukolebwa nabagamba bakola omulimu gwa kutta bannayuganda kubambaliriza. Nenkugamba nti tulina ba mafia oba tulina abali mu magye abaagulwa okuva e Rwanda. Eyalozezzaako ku kintu ekyo ye Honorable Zaake erazeemu n'akibategeza ku press conference ye gy'akoze olunaku lwa leero. Honorable Zaake bw'abadde ayogera avuddeyo n'abagamba nti bwe yakwatibwa bw'amala okutokyalingibwa baamutwala mu kifo kye yali tamanyiiko yadde ettondo n'erimu. Bw'atwalibwa mu kifo kye yali tamanyiiko yadde ettondo n'erimu, bwe yatuusibwa mu kifo kye yatuusibwamu yagenda okuwulira mu kifo kye bamutaddemu nga kiwaawala, nga kiba kitegeeza ki? Ekifo ekyo ekyali kiwaawala kiba kitegeeza nti no baali bamutadde mu guzimbe oba mu guhoolo gwe yali tamanyi. Naye bwe yali awulira nga bamaze okumutuusa yawulira abantu ebigambo bye baamugamba. Ebigambo ebyo mbadde saagala na kubiddamu because tribalism ekintu ekyo kibi nnyo. Tuvudde ebbanga lyonna nga tukirwanyisa nga tetukkiririza mu nsonga yakweyawulayawula mu mbeera ya tribes. Naye ekisinze okummalako ennaku n'okukwasa ensonyi ensonga gye tuvudde ebbanga nga tulwanirira ate mwami Museveni akuzankuze olw'ensonga nti nno atandise abantu bazze ebbanga lyonna ng'agula emabega. Essaawa zino be bakozinga tribalism ate bali mu kutulugunya bannayuganda bannyini ensi. Kiba kitegeeza ki? Nti mu nnyumba mwe tubeera omusajja eyajja okukyala atandise okulya nkoko nkulu kye bayitane okulya nkoko nkulu n'okulya ekisambi. Kitegeeza mu maka omwaffe mwe tuli omugenyi atandise okwebegera emmere. Nkusaba okuvuga vidiyo eno ntandika butandisi. Yenna yakatu nkusaba okujimvugira emirundi 10 because waliwo n'omuntu ajja ng'agenda kubalaatira ku bannayuganda olunaku lwa leero ssaawa 2 ezawano mu ggwanga lya Uganda. Agenda kuvaayo kubalaata, tagenda kuvaayo kwogera ku biruma bannayuganda because ye mukufu wabula agenda kujja kubalaata bubalaasi. Okitegeera kati nze sigenda kukkiriza muntu kubalaatira ku bannayuganda na bannayuganda kubeera mu ssuubi nti ajja alina kyagenda okwogera ng'ate tewali kyagenda kwogera. Wabula ngenda kubabuulira byateekateeka because agenda kujja kweriisa nkuuli na kulaga mukkuto kubajjagala. Omanyi omuntu bw'ali ennyo nakkuta atuuka ekiseera ng'abajjagala bubajjagazi. Kati ono ajja kubajjagala tajja kwogera. Njagala mbabuulire baganda bange, Honorable Zaake ebintu ebyamutuusibwako abasajja ababadde bamukuba baataddemu n'okuvvoola Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Nze n'abagamba kasitovvoola Bobi Wine. Kastovaayo novoola Bobi Wine ne bwe naaba neekwese ettaani ne bwe guba naaba muzimu gwange nga banziise ttaka baliyiwako ttani mmeka ng'omuntu bamuziikayo mu ttaka. Ne bwe naaba ndi mu ttaka omuzimu gwange gujja kululuma gukomewo ku nsi kuno gujja kwambalagana abajja okuba nga bamanyiira omusajja oyo because omusajja oyo ye yavaayo n'atunda obulamu bwe n'atunda buli kaayina n'awaayo famire ye okusobola okulaba nga bannayuganda bafuna obwenkanya. Kasita mentioninze ku Kyagulanyi Ssentamu nti nno abasajja abaamukwata baavuddeyo ne bagamba nti nno gw'ovaayo n'obalaga nti nno mugenda muwoza mbu Bobi Wine ye president addako ng'ate tasobola kufuga ggwanga lya Uganda. Ani yabagamba bamwami gundi? Nammwe amagye mwamagula obuguzi. Kati njagala mbabuulira ekigambo kimu mwe mwasasulwa busasulwa okujja okulaba nga mwegatta ku ggwanga lya Uganda. Ate njagala mbabuulire ffe tetwakasooka kulaba mamashinali mwokubagula obuguzi ne baba ezo sente ze bali mu kubasasula. Mwami Museveni yazibba myaka 2 gye tukubye emabega. Ezo zaali mu kubasasula. Ali mu kubasasula zabbye emyaka 2 gye tukubye amabega. Ebyo bye mwatundudde Honorable Zaake ne muteekako paasi because omusajja alaze lwatu. Ekyo kikiriko kubuuza. Abikudde mu mugongo nga yateekebwako paasi. Honorable Zaake engalo ze bw'abadde ayogera. Bwe muba mwagala mugende muddeyo ku peegi ya Honorable Kyagulanyi Ssentamu mubikule. Engalo ze ziraga red zaatokyalingibwa. Kitegeeza nti engalo waliwo enkola gye bakola gye nabagamba ey'okusiika chapati. Baddira engalo ze ne baziteekako ku kintu ekyokya ekyo kye bayita okusiika chapati. Kwoteeka okuddira sayidi y'eno ne bazikubya ku luyinja.
bebano nno bana abasajja bemulaba ba machinery abagulwa omusajja oyo Museveni tuze ebbanga lyonna nga tubagamba n'obote yasembayo ng'ava mu ggwanga lya Uganda n'abagamba mungobye naye gwe muleeta si wammwe mwandironze owammwe ne tukakasa nti addako okufuga eggwanga lya Uganda. He's a Ugandan, but this one is not a Ugandan. He's a machinery. Esaawa zino kivuddeyo lwatu ne kyolekebwa era buli muntu yenna mu nsi ya buli muntu yenna mu nsi yonna agenda kutandika okuwaako ku bannayuganda obujulizi mbu afuga bannayuganda. He's a machinery. Bannayuganda ebintu ebyatuusibwako ku honorable zaake ekyo kituwadde tuyize kimu ekyo because muvudde ebbanga lyonna nga mutugamba nti tetukozinga tribalism mu nsi yaffe. Esaawa zino ekintu kya tribalism akulembera eggwanga lya Uganda yennyini yakikulembeddemu. Uganda esaawa zino ekulemberwa mwami Museveni nga yakulembeddemu okusobola okulaba nga ateekawo embeera ya tribalism. Gw'otuuka otya okukwata omuntu n'omutulugunya ng'ogamba nti kati mwesiga kabaka wammwe kati kabaka wammwe aveeyo ajja akwogerere mubadde mwogerera kabaka. Ebigambo byenjogera byogeddwa mubaka wa parliament Mulamba akiikirira abantu ba Mityana municipality ate byamutuusibwako ku mubiri gwe nga tanywedde mwenge tanywedde bikaawa wabula abadde nnomo ng'ayogera ebigambo bye. Kyovola abasinga obungi abawagira Museveni bagambye ono akyayina obuvune lwaki avuddeyo olunaku lwaleero okukola press conference lwaki ayise press because temumanyi ngalabi mmwe. Tunulide ba minister Mulamba mbutusuubira honorable zaake embeera gy'alimu mbi nnyo ebyamutuusibwako tasobola tekikkirizika nti olunaku lwaleero akyayinza okuyita press conference. Can you imagine at your level ku level ya minister Mulamba n'otuuka ekiseera ngo olowooza ng'alina akawunga mu mutwe omanyi essaawa zino mulowooleza mu kubba buwunga ku level yo minister Mulamba olw'okuba mu bba buwunga kati engalabi zammwe zirowooza buwunga n'otuuka ne ku extent egamba honorable zaake embeera ye gy'alimu tennatuuka kuyita press conference kyogamba nti gwafuga honorable zaake oba gwagenda okumulowooleza nti buno obudde ayite press conference bwe mwali mumutuusaako obuvune because obuvune bw'ayina si bw'abantu nti nno abantu bamukubye obuvune bw'ayina it is you. Nawulira juzi mukama wammwe ng'avaayo ayogera abalaata ngenda kunoonyereza ku byatuuka ku honorable zaake simanyi yabimutuusaako. President Omulamba embeera y'okwewugguusa eyo wasooka ne weewugguusiza wano e Lusanja nga bagoba abantu b'e Lusanja n'okubira muganda w'essimu omanyiko kubagoba abantu b'e Lusanja. Can you imagine President Omulamba akulembera abantu oyogera obalaata mu bantu b'okulembera mwovaayo n'oyogerera ng'oyogera obalaata. Kati basajja mmwe okumanya mutandise okuswala omanyi omuntu bw'akula ate atuuka ekiseera n'adda buto. Ekyo kyekisinga okwewunza omuntu buli mutandika okwegendereza era bw'oba ebiseera ebisinga bagamba bw'oba tewakola bintu mu myaka gyo otuuka ekiseera n'otandika okubanja ebintu ebyo bitandika okudda osobole okubikola. Naye basajja mwe mulekeraawo ejjoogo lyammwe mulirekeraawo. Basajja mwe mulekeraawo ejjoogo eri bannayuganda because kino ekintu we kituuse essaawa zino mutadde ekintu ku level etandika okugamba nti mutandise okulaba bannayuganda mutandise okubalaba mu kamwa noddira omuntu nnyini nsi ye nfumbye enkoko yange mu maka gange gwe nojja ng'ozunza akabuto kw'enjala ejja kuluma n'ekiwalaata kye ekiwommo mpogonye ng'engalabi eno epapaali eryengedde nojja ng'owuuzuumya omutwe n'ogamba ozze kwejjulira wejjulira enkoko gwagifumbye. Lwaki mutumanyirira mu nsi yaffe? Mu nsi yaffe mwennyini mwe tulwanyisa tribalism okusobola okulaba nga tumukomya because nabagamba Uganda yensi erimu abantu aboogera ennimi ez'enjawulo ezisukka mu nnimi 50. Mu Uganda mulimu Abanyarwanda nga bo babatongoza nga boogera Lunyankole. Mu Uganda mulimu Abanyankole, mu Uganda mulimu Abalugwala, mu Uganda mulimu Abasoga, mu Uganda mulimu Abakakwa, mu Uganda mulimu Abaganda. Naye essaawa zino omusajja mwami Museveni atandise okukulembeza because abantu batandise bamashinale bo bamanye ekintu eki omuntu ayogera Olunyarwanda ye Muganda ye Munnayuganda. Essaawa zino ekyo nkikugamba lwatu because enkya bwe banaakwata ggwe kijja kutuukako oyagale tukwogerere naye nga tujja kwogerera. Kati remember kino kituuse ku mubaka wa parliament bakyogeredde mu maaso ga mubaka wa parliament. Nibavayo ne bakuliriza tribalism. Can you imagine? Tribalism.
By the way, guys, njagala mubere focused. Leave alone politics. Kati to say politics aside. Because even ebintu bya tribalism, because inga ekintu kingi, because inga enamba y'abantu okufa mu nsi yonna. Bana Uganda abayinza okufa ku nsonga ya tribalism. Ekitone nnyo tuyinza n'okwesaddaka ne tuggwa mu nsi. Because wajja kuva abasoga bagayenze nwanira baganda, obuganda bugambe nwanira batoolo, obatoolo baveyo bagambe nwanira banyarwanda. Kagenda kuggwako nga tukomyewa. Lwaki mwami Museveni yonoona eggwanga lya Uganda? Gwolowooza nti bw'oba olibbye n'okaddi wango okaddiyo olibba. Gwolowooza nti eggwanga lya Uganda ligenda kuggwawo nkya. Gw'oba osuubira Uganda egenda kukomekkereza lunaku lwanki. Bino ebintu tubijjemu abantu abasinga mwe politics yaboonoona. Bino ebintu abamu aba NRM bawuza nti NRM oye. Bino ebintu mubijjemu NRM kino ekintu nawe kijja kutuukako. Because at the end of the day, encha government ene egenda kuchuka because egenda kuchuka ebula myezi bwezi. Government yammwe ebula myezi bwezi eggweko. Government eno bw'enaabe ekyuse ng'akulembera eggwanga lya Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja muganda. Kyo mugamba nti tunaakuliriza Buganda up to when? This is Uganda yaffe ffenna. Eno Uganda y'abanna Uganda. Eno Uganda tekitegeeza mwe bamashinale mmwe mwami Museveni be yagula kati mbabuulira lwatu. I know some of you can understand Uganda very well. You can hear Uganda very well. Kampite ku mukutu guno basajja mwenga mbabuulira amazima. You came very far. And you're paid. Ne sente ze babawa ezo sente z'abana Uganda. I want to tell you ngandi frankly. Basajja mwe mulekerawo kutulugunya banna Uganda to that extent. Because aba abantu be muli mu kutulugunya. Be bantu bannansi bennyini nsi eno. Temulowooza nti enensi mwabagenda okugifuga. Enensi y'abana Uganda, buli muna Uganda ne bwaba mukala mojja akkirizibwa okujja ku State Square mu kibuga Kampala ne yeeyagalirawo because he's a Ugandan. Mulekeraawo ejjoogo lyammwe basajja mmwe. Mwe mwerabidde nti Saddam Hussein yayina ba machineries okuva Tunisia. Saddam Hussein yayina ba machineries okuva Misiri. Saddam Hussein yayina ba machineries okuva Italy. Ne Saddam Hussein yayendinga up ngali luddawa. Bamutanga kamese bumese. Yanoonya n'ekituli mwayina okuyita ne kibula. So basajja mwe munaba temulekeddawo jjogo lyammwe. Temulowooza nti lino eggwanga lya Uganda mugenda kulibeeramu nga mubalaata. Olunaku lwaleero musobola okukeera ku makya ne mujja ne mutwala nsobugo olw'okuvaayo okutangaaza banna Uganda. Naye njagala mbabuulire temusobola kumalawo banna Uganda. Ne bw'ogenda mu America, aba Red Indian baasigalamu. Ne bw'ogenda mu America, aba Red Indian baasigalamu. Mwe njagala mbabulire ne bwe munaatusaddaaka nga nkoko. Temulowooza ate njagala mbabbireko ekigambo kimu bisajja mmwe kye mutamanyi. Ebyo bemulowooza mbu omuntu okwogera olunyankole yayina okuba omuna Uganda. That is foolish. And that is your own understanding nga mmwe n'engalabi zammwe. Ate njagala mbabuulire ekigambo kimu. Gye mukoma okututokyalinga gye tukoma okufuna omutima. Gye mukoma okutunyigiriza n'okutukereka ku kisenge gye tukoma okweyongeramu amaanyi. Kati mwatulugunyiza zaake. Wallahi mbalayirira ku level kwe mwamulese bw'aba yabadde mu P2 yagenze mu P3. Twamupromotinze. Era yagenze ku ddala lya fulu jeno. Kyovola banna bagamba Stella Nyanzi mwamutulugunya yagenze ku ddala lya jeno. Ne mutulugunya honorable zaake yagenze ku ddala lya jeno. Kati njagala mbabuulire kazaabike emipiira. Bamashinale versus bannannyini nsi anaasinga yagenda okukkirizibwa okubeera mu nsi ye. Kuba kyeka mwagala kutufuddubalako. Awo nvuddewo akitegedde tegeera naawe mwami Museveni njagala omanye ekigambo kimu enensi y'abana Uganda enensi si y'aba mashinale. Tewali nsonga lwaki ogula ba mashinale okubajja mu mawanga amalala. Wano mu ggwanga lya Uganda tetulina nsonga lwaki tugula ba mashinale. Eno Uganda y'abana Uganda. Twakoma okubeera mu ntalo mu 7 na bino byonna bye mwerimba tebiriiyo. Ekyo nkivuddeko akitegedde kubira Mukama Katonda engalo ez'amaanyi era mbasaba okuvuga vidiyo nabagambye entandika butandisi. Mbadde ndi musoomu naye ngenda okulanga abasajja bano batandise okubalaata.
Nenda bembeera gye batandise okukola eri bannayuganda nga tekkirizibwa. Nenda ebintu bye batandise okutuusa ku munnansi. Kusaba onvugire ka video kano gugula buguzi ataasiibye gula buguzi kiberenge. Tuula wansi ngenda kumenya amenya omusajja ono mwami Museveni. Nze nabagamba sigenda kulwanyisa because tusobola kutema muti kugujja waggulu nga sigujje mu mirandira. Ebyo waliwo abantu abamu abawoza nti Uganda Museveni mulungi wabula abantu bafuga nabo be babi. Are you stupid? Mbu Museveni mulungi wabula abantu bafuga nabo be babi. Kuki? Olunaku lwa leero njagala mbabuulire bannayuganda era njagala mutegeere. Omusajja ono mwami Museveni, omusajja ono gwe mulaba, musajja muzibu nnyo. Emyaka gye gyaliko ne age gyaliko takyalina kyeyejjusa. That is why lwaki akola ebintu eby'ekitujju okusobola okulaba ng'amalawo ensi yaffe. Musajja gwe baba nga bajjajjaffe baakuleeta tetugenda kukkiriza ffe tukikinalaku. Era nze nsaasira bannayuganda abamu bavaayo ne bawoza Museveni alinga bwe mulaba abalwalako ku nvunza ffe abaakulira mu kyalo. Envunza bwe kuyingira mu kigere. Bw'otuuka ekiseera okwagala okugitundula edduka emisinde n'etandika kuwanda bugina. Bw'etandika okuwanda obugina bwe bw'oba olaba yo n'edduka n'ebulira mu nnyama. Obugina obwo bwe bukoozingebwa n'olusirasira okubeera ku kigere kyo ye mwami Museveni. Mwami Museveni essaawa zino atufuukidde envunza. Atufuukidde olugina lwennyini lw'olaba. Omusajja ayuzizza buli kimu. Omusajja takkuta. Yakyo nkivuddeko. Ngeze ku presidential address ey'olunaku lwa leero ssaawa 2. Omusajja oyo olunaku lwa leero agenda kujja ye buloga. Nze nabagamba nze namufuula buloga. Ye buloga Museveni because teriyo president. Ayinza kujja nga toyina, can you imagine? Ajja bwomu nga tayina na vice president. President kyatasobola na kuvaayo kujja na vice president we. Kuvaayo kujja ku addressinga ggwanga na kwogera bigenda maaso mu ggwanga. Okujjako obukkufu n'omululu n'obutakkuta n'okweyagaliza obumulimu nga y'omuntu. Buli bwajja nabagamba nti mwetegereze nnyo Museveni buli bwajja agenda kujja ayogerera ddala ng'alaga obukkufu. Abasinga temumanyi. Abannayuganda mugamba kati olunaku lwa leero abamu bagamba nti Museveni agenda private cars, Museveni agenda kuvaayo ateeka ebintu ebimu. Kati njagala mbabuulire olunaku lwa leero mutegeere. Museveni tasobola kubata kuva mu karantini eno because ye waali mukkufu. Museveni waali tiyeetaaga na kuba mutunuulire. Babagamba essaawa zino nti abantu abasinga okuleeta coronavirus mu ggwanga lya Uganda babagamba bavuzi ba bitraka. Lwaki babagamba nti bavuzi ba bitraka? Lwaki tebaggala bitraka? Coronavirus naggwa mu ggwanga lya Uganda nga bo bwe bagamba. Because bakimanyi nti bitraka ebyo mwe muli enenjala ebatta temuyina kyakulya wabula ye mukufu nti omusolo gwe URA yasigala ekyabasolooza. URA yo mutunuulire nti ennyonyi za kagozi ziyingira mu ggwanga lya Uganda obudde bwonna bwe zaagala. Naye ezammwe bannansi abalina okujja mwagalire mu nsi yammwe muleetemu obugagga bwammwe bwe muyina obutono babaggalira dda. Wabula bino bitraka mwasolooza omusolo mwafuna essente empitirivu n'essaawa zino bisigala biyingira because bireeta ssente ze ate n'emmaali gye biyingiza yaabwe. Kati mwe bannayuganda muveemu eri endowooza gye mulowooza nti agenda kujja aveeyo abate. Ekyo kikafuuwe because he's comfortable. Nga ye Museveni mugumu nekyali mu kufuna kimumala. Wabaawo omubbi akeera ku makya okujja okubba. Bw'amala okubba n'agamba nti kano ka DVD sijja katwala. Si ye Museveni. Yatuula ku makya n'abagamba nti bannange emyaka 35 gyazze ng'afuga bannayuganda. Omusajja oyo okumanya mubbi nga talina yadde ekisa. Yasalawo okukendula bannayuganda. Yatuula wansi n'ajja n'ayimirira ku leediyo ye ne TV ze zaakeera ku makya n'asasula. N'ayogera ng'abalaata bannange mumpe emmere okumanya omusajja mubbi. Abakenenudde wabula n'atuuka ne ku extent ate mmwe bannayuganda bannansi babbye n'abasaba emmere. Kati bw'ava ate mu kubasaba emmere okumanya omusajja oyo mujoozi ate era ayina ejjoogo. Yayimirira ku TV ze era ze yeesasulira n'avaayo n'abagamba nkooye emmere kati mumpe emmotoka. Mute munyiga mwe bannayuganda munanyiga ddi. Bannayuganda munegenda kuvaayo olunaku kimumanye nti no this is the chance gye tuyina ekimala okujja omusajja ono mu buyinza.
Lunakuchirwe munavayo ne mugamba nti wetutuuse ekiseera kino kati tumaze tusazeewo katujja omusajja ono mwami Museveni mu buyinza buli Munnayuganda yeyagalire mu nsi. Gwe omuntu n'omukenenula n'omusaba n'akamere kaaterese n'ova mu kumusaba akamere n'ovaayo n'omugamba bannange embeere gye mumpadde emala tekyamala wabula mumpe n'emmotoka. Omuntu akuwa embuzi akuwa n'omuguwa. Mu Bannayuganda okumanya temuyina nsonyi. Omuntu avaayo n'akuwa embuzi ye avaayo n'akuwa omuguwa. Mwami Museveni mulekerawo okutukikinalako. Omusajja ajja okwogera eri Bannayuganda nga ajja abajjagala bwajjagaza alaga bulazi mu kkuto wabula mwe temutegeera temuduzubuuka wadde ettondo n'otunuulira abantu b'Emityana omubaka gwe mwalonda gwe mwateekamu obwesige ne mugamba nti ye mubaka wammwe okubakiikirira mu Parliament bimafiya bimukutte bimunyize buli kimu wabula mutudde entende muffe tuli mu karantini. Bamafia benyini ne bavaayo ne beewaana abandi kuyambye olwo no bagamba mubaka wammwe mmwe gwe mwakeera ku maca ne mulonda nga musimbye layini abandi kuyambye tebakyayinza kuvaayo kuyamba olw'ensonga nti twabasibadde ffe abakulembedde ekintu ne muvaayo ne mutandika n'otwewaanirako bisajja mmwe ne muvaayo ne mutandika n'otwewaanirako. Bannayuganda, why don't you wake up? Lunakuchirwe munaavaayo ne muzuukuka ne mumanya nti kati tulina okuzuukuka tulwanira ekyaffe. Ssaabasajja Kabaka yavaayo n'abagamba omuntu ng'alwanira ekikye n'obusiraamu buvaayo ne bukyogera lwatu ne bugamba omuntu yenna alwanirira amazima ng'olwanira mazima wallahi ogenda direct mu jjana. Bannayuganda dirwe munaamanya nti ejjana yammwe ye Uganda yammwe ne muvaayo ne mulwanira ensi yammwe. Kino ekintu kye tulina ne kye tuyiseemu ekimala kimala. Bino ebintu tubikoye ebyokujja okuvangayo buli kadde ne mubalaatira ku Bannayuganda. Kati avaayo lunaku lwa leero agenda kuvaayo kwogera. Njagala mbabuuse ekigambo kimu. Museveni ekigenda okumugjayo okwogera banne bennyini bamutadde ku pressure. Because banne business z'abanne tezikyatambula ye yali mu kufuna ne famire ye. Kati banne bamutadde ku pressure ne bateeka ba state minister ku pressure ne bateeka ba ministers ku pressure ne bamugamba no. At least ta business zaffe at least tute fe tubeeko kye tukola na bano banna abamu bakulembera n'abensi eno bwe bagabana ettooke lyaffe baatuuse olwa pressure y'amaanyi nnyo gye tubataddeko n'akasozi ke tubataddeko n'akazito banne baavuddeyo ne bagamba sebo tetugenda kukkiriza mwami Wakayima nditwala byonna tetugenda kuvaayo gwe tukkiriza gwe twale buli kimu nga ffe ebyaffe bisebengera biggwawo at least tute tulaninga business zaffe. Era ekimuleeta bamaze dde okwogera nga babalaata bajja kwagala kutaaki private transport. Tebalina birabye bagenda kutabiriramu makulu. Ebyo ebirala tebirina makulu because mu Uganda okwawukanako ku mawanga amalala Uganda public transport eyimiriddeko economy y'abannansi bamufuna mpola. Public transport eyo gyolaba yeriko abantu bolaba abakola mu bibuga nga batunda gonja nga batunda emiyembe abakola mu buduuka n'abakola obulimulimu obutono. Kati public transport stagenda kuzita amasinzizo kwoteeka n'ebisigadde naye lwaki Museveni lwaki otusibako olunyaga. Njagala mbabuulire kati kino nkibabuulira lwatu bwe munaaba temwegendereza Museveni waliwo ne plan B gye naguddemu abasajja bano gye bateekateeka. Vuga vidiyo eno ngenda kukubuulira kye bayita plan B gye bateekateeka wabula nga sinnabakubuulira plan B. Wuliriza amaloboozi gano nga gy'oli owagira enkyukakyuka era ng'oyagala eggwanga lya Uganda lifune amazima n'obwenkanya. Nabagamba bano abasajja bwe muliko these are mafias. Wabula mwe muveeri mboyo naye awagira ffe mboyo muntu waffe mboyo mwana wa maama abantu abamu nabagamba bavaayo okuwagira Kyagulanyi Ssentamu babalabe basobole okufunako kye bafuna. Abamu bavaayo okwogera ku linnya Bobi Wine nga babagaye genda omukole buli kimu ky'oyagala tujja kuyisiza wano. Wuliriza
yavudde ekyaddondo ki kubanga ono omukazi abadde amubikako akasubi twakozibwera butuwante akategatulabanyali mu lukulumenya bobbi nkubuulidde entembe namusangawa namuyise mubuulire yazzi bobbi ddamu meseji ya mirundi bannange sinkubuulire abo abaana balumbye palamenti to divert attention bave ku budde badde ku sente ziri they have created more damage for them. Before we talk about 10 billion, all the other districts have now known to about the million atan mukaga. Where is the million atan mukaga mchara ambayo? Kitoko kaliba kwenu, bikabuka kwenu. Mtakuma kuba abantu, mtakuma kujoga abantu. Mtakuma kujoga abantu. Nabagambi, kama zina abantu kamu. Nabagambi, ndi president yabagambi abebimutu kabya amafuta bayino okujja wano kubaba lwaddo basiba lwadde kubaye yakubiriza kakati mukimba mukola kiri kimu kati tuli kuba amalaya mugambe b'amalaya nti abavuga ebimotoka ebyo badinka munalabayo n'omu walabyeko mu Uganda omukazi aweesa omwana omudinka owa walabyeko omukazi munnauganda alina olubuto lw'omudinka walabyeko munnauganda alina omwana omudinka ng'amutudde nti yamuzaala mudinka abakazi bano kati abadinka kati singa abadinka bebavuga ebimotoka byamafuta amalaya tibaliyala ambisabeera bulungi programu ekyo ebadde tova ku mukutu gwa kafe mu kisiibo kino tusobola obutasisinkana maaso ku maaso wabula kansubire muyina kye muwulidde because mbaddeko kinna kyenjagala muwulire omusajja oyo ng'ayogera yabadde tamala emirundi yabadde ku Paala FM olunaku lwabadde lwa mukaaga njagala nnyo mutuule nabagamba nti eno regime gye tulina temugenda kutufuulinga not even a single wadde akadakiika n'aka tuli neat nnyo ate ekirala njagala mba tuli very clever because ebintu ebisinga mubikola tuwuliriza toyinza kuvaayo kuŋŋamba mbu Bobi Wine yavuddeyo n'akwata essente y'enguzi because bafuna omusaala ababaka ba Parliament. Tosobola kuvaayo kuŋŋamba nti Bobi Wine yavuddeyo n'akwata essente y'enguzi n'agikwata n'agizza mu Parliament mbu aveeyo yeegayirire Kadaga. Bobi Wine lwaki avaayo yeegayirire Kadaga olw'okuba nti yakutte ssente azizeeyo mu Parliament. Ekyokubiri lwaki mugamba nti Bobi Wine singa anaayingira mu Parliamentary Committee gye yawaabiddwa omukyala alitwala Kadaga n'agiyingira lwaki ajja kufuluma ajja giyingira nga mbaka wa Parliament afulume nga si mbaka wa Parliament. Vuga nnyo vidiyo eno gwandaba nampuliriza omanyi nabagamba ebyange abasinga temwagala biwulira ne mutuula mu bisenge ate ne mumala ne mubiwuliriza temubyagala wano because abamu temwagala balaba nti mubiwulidde wabula ate mutuula mu bisenge byammwe ebyo ebiwanvu ne mubiwuliriza ne mutema plan. Vuga vidiyo eno eyakaneggatako eno vidiyo egenda kuba mpanvu eno gavumenti ya Mwami Museveni yaswadde netemuyina kye mumanyi oddira otya malaaya kungwe noddira omuntu gw'omanyi azannya emizannyo egy'ekikaba ne mumulonda nti kati atunda ggwanga lya Uganda. Badi Bulaka buli bwayogera ekigambo buli kigambo kyafulumya mu kamwa bwayogera bisatu kimu kyakubiri ekyokusatu kiba kyabuwemu. Eyo gavumenti ya Mwami Museveni ate yo yasituse okumanya abasajja bannanga omuntu buli gyako mukula awuttaala omusajja buli gyako mukula awuttaala abasajja era nze nabagambye buli mukulu tamale mirundi naawe kati ngenda kukutwalira mu basajja bana abakulu because kati naawe emyaka gyo gya 86 wajja nabo basajja mmwe njagala munyenye ne ku mitwe noddira omuntu akeera ku maca kimu bibiri ekyokusatu kiba kyabuwemu kati ayogerera gavumenti ya Mwami Museveni. Allahu akibar. Badi Bulaka kati mwogezi wa gavumenti ya Mwami Museveni okumanya eno yayenjebuse eno yo yayenjebuse n'ekatagga eno yo yavudde bwe yakomye nekkiriza mbwe yenjebuse yaddidde n'abamokkozi noddira omumokkozi. Can you imagine omumokkozi kati ayogerera gavumenti namba Allah wallahi muddidde ggwanga lya Uganda mulijje mukubenga to kati fuuse bootus Uganda mugifudde bootus kati noddira omusajja omukulu kati bino bye bagambye genda oyogere bate bamale bawutaalire eno
mbwate Museveni mbwate Bobi Wine aveyo mwagende yetondere speaker wa parliament Rebecca Kadaga mbuba mafia bagenda kuba Rebecca Kadaga bamumaliza waliwe yakuba Rebecca Kadaga okwata sente y'omwi w'omusolo ne banne Bobi Wine mukwate sente nazizayo sike kasera ke twategedde nti bannayuganda banywa amata amafu kati nate njagala mbabuulire nze ngenda kwata abaluya abakunkutifu tugenda kutwala government ya Mwami Museveni mu mbuga z'amateeka because eri mukutta bannayuganda ebamalawo government ya Mwami Museveni yennyini yakwata sente bannayuganda abatayina mwasirizi n'abato nebagulira amata agatatunkanye na mutindo because yavuddeyo n'abyogera speaker wa parliament yavuddeyo n'awo obujulizi direct alitwala Rebecca Kadaga yavuddeyo n'ayogera lwatu nti amata agabadde gaweebwa bannayuganda gabadde gali expired tugenda kuba mu mbuga tugenda kubatwala mu mbuga z'amateeka bisajja mmwe temugenda kututtira abaana baffe bonna na bannayuganda kuba malawo era tugenda kuba mu mbuga z'amateeka tugenda kuba mu mbuga z'amateeka ekyo nkibalayirira muli mukutta bannayuganda mwakeera ku maca ne mubawa amata agali expired myaka 35 nga mubafuga kati Rebecca Kadaga njagala oveyo olwaleero netamala emirundi njagala otegeere gw'oli musajja munnange njagala otegeere kati kankutangaze tewaliwe mugenda kutandikira kuvuga bannayuganda nga tebategeera ene emmotoka y'abannayuganda gye baatuulamu Kyagulanyi yeddereeva kondakita be bannayuganda Kyagulanyi yeddereeva kondakita be bannayuganda tewaliwe mugenda kutandika kutuuza mmotoka yaabwe mu bapaakinge mu bajjemu njagala olwaleero mwami tamala emirundi otegeere era okimanye Bobi Wine tasobola kuvaayo kwegayirira ani Rebecca Kadaga olutalo lwayina olutalo olulwe luliye na Museveni because olutalo lwe bayina lwa byanfuna olutalo lwabwe buli omu asikazzawe era buli omu agamba nti lino ejjamba nze nina kufuna bweriti lino ejjamba eryange lirina kuba bweriti kakati basajja mmwe ne bakazi mmwe mwina keera ku maca mwewummuzeeko just kwewummuzaako bwewummuza ekyokubiri kimuteekera Bobi Wine tetukyayina kye tutya because mwateekateeka dda mwayagalako okumutta ekyo n'akisimattuka ne mwagalako okumukolako obuvune nga mulumba famire ye ekyo n'akisimattuka mwabategako ku bomu zigguluneeti ekyo n'akisimattuka ne muteekawo embeera ey'okulaba nga mumulemesa okwagala okujja okwesimbawo 2021 ekyo n'akisimattuka ne mugulirira abantu bonna abamulinaanye okusobola okulaba nga batanishinga erinnya lye kwoteeka n'okumukuba okumubuuliza mu ttaka ekyo nakyo n'akola ki n'akisimattuka tewali kipya kye mugenda kukola ku Kyagulanyi sentamu ekyo nkibalire nga ntya Katonda yakeera ku maca n'agamba nti awo wabeerewo olusozi gwe toyina maanyi gasobola kujjawo olusozi tewali wadde force n'emu gy'oyinza kukozesa okukendeeza olusozi Mungulo yakeera ku maca n'agamba nti awo wagenda kubeerawo olusozi kati bino bye muteekateeka nti mugenda kutwala Bobi because kyonna kye kiri tukimanyi nti your government is under pressure tukimanyi nti government ya Mwami Museveni eri under pressure ate mbasaba okusharinga ka video kano bannayuganda nsaasidde Museveni goddire badi bulaka odire badi bulaka nti kati ayogerera gavumenti namba mbwe yogererwa badi kati ekulemberwa badi bulaka mwemba saasidde muyenje buse bwe muba bijanjala ebyammwe byagaga munvugire ka video kano bannayuganda abanda bana abampuliriza kanvugire share this video just share at least do a watch party on your Facebook accounts share this video maximally because ate kati wano wengenda tewali amanyi kigenda maaso wano wengenda okwogera ngenda kubawo nnyo because ye plan eriwo na bino byonna bimulaba ebiri mu kugenda maaso bino bye bali mu kukola they are just diverting you but there is a plan nabagamba kasita Mwami Museveni yakeera ku maca nazzambabazi ate kino nkibaddamu abasinga mulowooza nti Mwami Museveni yakeera ku maca n'agoba Kayihura eyagoba Kayihura yali Janet Kataha Museveni wabula Museveni akyakola ne Kayihura emizannyo egisinga egiri mu kugenda maaso abali mu kubazannyira ku bwongo bannayuganda kye mutamanyi it is Amama Mbabazi na Jeno Kale Kayihura abazannyira ku bwongo ng'ayambadde galubindi mabega
wabula temumulaba bazanya kikidobya munvugire video eno vuga buvuzika video kano kati plani y'abasajja bano bombiriri yeno wabula nze tebagenda kunzanyira kubungo olw'ensonga nti their age teyina kunfuga ekyo ngenda kukiwakanya mpaka omuntu asembayo emyaka gy'abasajja abo tegirina kunfuga tegirina kati ogenda kuddira otya kale kati katuteekewo Joel Ssenyonyi versus Bad Black Joel Ssenyonyi versus Bad Black gwe muna Uganda ali yalaba nampuliriza londako Joel Ssenyonyi wano waliwo Bad Black NRM ina Bad Black People Power ina Joel Ssenyonyi compare and contrast boba wasoma just do compare and contrast ekiraga nti this government is rotten eneweddeko temulina bimugenda kuŋŋaana kwogera bamukulu gundi tewali kimugenda kuŋŋaana kwogera bino bye ŋŋenda okwogera esimu yange mugireke eyo mugireke ngenda kubasabula kino ekintu mwasusse ejjoogo lyammwe kati mumulowooza nti mugenda kutufuddubalako mugenda tumanyira mutulinye ku mitwe tikigenda kusoboka abasajja bano government ya Mwami Museveni oluvanyuma lw'ebbanga lyonna okumanya eswadde bana abasajja bannange baswadde bana abasajja baswadde basajja mmwe muswadde mutandise n'okkoota ebirevu mukimanyi nti bannayuganda abanda bana abampuliriza Museveni ne banne ab'akakiiko k'ebyokulonda bino bye bateekateeka okutwala Bobi Wine mu kakiiko ka parliament bye baagala okuggalira Bobi Wine okuleka okulabikira ku ballot paper ezo pulani zaabwe zabalemeredde because bakitegedde nti bagenda kutwala Bobi Wine mu mate bagenda mutwala mu parliamentary committee oluvanyuma bamutwale mu kooti bwe banaava mu kooti bamusingisa omusango bazanye geemu zaabwe njagala mbabulira abanda bana abampuliriza ako bagenzo okukategeera nga ne Bobi Wine ayina abakulu abagenda okumuyambako balawyers be they are very active balawyers we balinga Honad Segona is a lawyer ate muntu mukulu akimanya ategeera tewali kyatamanyi kasita bakibuuse mbwe ekyo bakibuuse this is a new plan from NRM government abasajja bana akalulu ke tugenda mu 2021 nabagamba bagenda ku driving a lockdown yeno ne bwajja olunaku lwaleero agenda kuvuga ennaku endala 14 ekyo teeka wa 2 bw'atabateeka ko 14 agenda kubavuga ennaku endala 21 ekyo oba oyagala oba toyagala agenda kubazanyisiza ngaawo nga mwazanyira tena 14 21 not until nga bamaze okugusa mission era mission yeno abasajja bano gye bateekateeka vuga video eno share this video njagala buli muna Uganda ategere nabagamba tugenda okutuuka 2021 nga tubalemeseza buli kakodyo konna ke basuubira okukola tewali kye bagenda kwogera tewali kye bagenda kukola kye tutagenda kubuuka share this video plani yabwe yeno abasajja bano kye bateekateeka okukola because bakitegedde nti keetonye kagwake lubaale oba muzimu Bobi Wine ali ku ballot Kyagulanyi Ssentamu kati ekipya kye baleese ababaka ba parliament abagenda okwesimbawo ku bubaka bwa parliament because abaabwe bali mu kukola kyonna kye bali mu kukola rallies mu nkukutu ekyokubiri abaabwe bali mu kugula bululu oba bali mu kubba bululu mu nkukutu nga opposition bali mu lockdown because abaabwe era be bali mu government be babaka ba parliament esaawa zino nabagamba teri mbaka wa parliament ng'ogyeko honorable Kyagulanyi Ssentamu nojjako honorable Zaake Francis Sebutebi nojjako Segona nojjako ate mulimu abamu wadde baffe naye nga mbatya nojjako honorable Lutamaguzi abasigadde bakolera Mwami Museveni ekyo oba oyagala oba nkyogera lwatunga n'enkuba etonnya okusobola okulaba nga bannayuganda bamanya mbagambye ng'ogyeko Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ng'ogyeko Zaake Francis Butebi ng'ogyeko Lutamaguzi Semakula ng'ogyeko Segona nojjako n'ono omusajja ow'ebusoga abasigadde
bakolera mwami Museveni era bayina payroll basasula omusaala ogutali gwammwe okwawukana kwogwo gwa parliament bafuna benefits okwawukana ku zammwe mwe ze mufuna ze mulowooza ze mufuna abalala bayingira state house misana na kiro era bateesa ne mwami Museveni nga mutunula abalala tebambalanga na ku baleti ne babagamba nti ba people power wadde okwogera n'ekigambo people power abalala basasulwa ne bava ku nsonga ya Kyagulanyi Ssentamu wadde okumusemberera wadde okumwesembeza. This is their plan. Baplaninga kino ababaka ba parliament mwami Museveni ateekateeka okujjawo rallies mu butongole. Mwami Museveni agenda kujjawo nominations okunominatinga mu butongole nga bwe kubaddewo nti mugenda kutwala abantu. Mwami Museveni ababaka ba parliament mugenda kutandika okukola online rallies nti buli mubaka wa parliament bagenda kukuma bonaabo ogenda okunominatinga obanga ogenda okwewandiisa okusobola okulaba ng'okontestinga ku bubaka bwa parliament 2021 ogenda genda n'abantu 5 buli mubaka wa parliament ogenda genda n'abantu 5 okwewandiisa ng'omubaka oyeesimbyewo okuba omubaka wa parliament abantu 5. Ekyokubiri rallies buli mubaka wa parliament agenda kuzikolera ku TV stations tekyaliyo zijjudde kye bayita rallies okulaba nga bayita bannayuganda okugatharinga ebyo tebikyaliyo. Mwami Museveni yabijjeyo is under pressure, maximum pressure, is under fucking pressure eri gye bayita lunkulungudde. Ekyokubiri oluvannyuma lwa Bobi Wine okutayiza abasajja bano mu buli ango eza buli kika n'okubateekako enkokola eza buli tabbu bateeseteese enkola empya. Mwami Museveni kwoteeka ne banne bamaze dda okukisalawo bagenda kuddira presidential nominations zigenda kukolebwa ku televisions. On top of that bagenda kuddira presidential nominations babaagaza abantu 10 ku buli president buli ayagala okwesimbawo ku bwa president bwa Republic of Uganda. This is all about Bobi Wine. Thank you Bobi Wine. Thank you Bobi Wine. Thank you Robert Kyagulanyi Ssentamu. Amaanyi ga Kyagulanyi Ssentamu gatuusizza bannayuganda okubalaga nti mwami Museveni ebbanga lyonna abadde abafugisa mukono gwa kyuma. Thank you people power. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale nnyo mwebalire ddala because mulabisizza omusajja mu buli ango zonna ez'ekika ekya waggulu. Museveni olunaku lwa leero ekyo kiri confirmed over. Kiri confirmed over. Presidential nominations Kyagulanyi Ssentamu ajja kutwala abantu 10. Bwana amala bw'anaamala okumunominatinga n'abantu be 10 rale yegenda okusooka egenda kubwa ku TVs zino ezisasulwa mwami Museveni, zino ezikulemberwa mwami Museveni because nabagamba amawulire wano mu ggwanga lya Uganda, amawulire wano mu ggwanga lya Uganda gakulemberwa Kattira mwami Museveni oyo atirimbula bannayuganda ng'enseenene. Amawulire wano mu ggwanga lya Uganda gakulemberwa oyo Saddaaka Museveni kwoteeka ne mutabani we abamaliriza bannayuganda nga babatunda ng'ebiyenje Muhoozi Kainerugaba. Amawulire ge baagala Bobi Wine mu abakolera rallies ze essaawa zino ebintu Bobi Wine byonna by'anaabanga ajja okwogera bagenda kubitoola bagenda kubyeditinga because tebaagala kubuusa bannayuganda. Ebintu byonna buli by'anaavangayo okwogera kyekyo lwaki bafoominzewo ne bajjawo ebintu by'okugatharinga because baakitegedde nti olunaku olunaaca nti Bobi Wine agenda kunominatingibwa mu ggwanga lya Uganda lugenda kuba lunaku lukulu. Mu ggwanga lya Uganda olwo olunaku lugenda kuba lunaku lukulu. Gavumenti ya mwami ekyo yakitegedde ne bamanya nti kye balina okuzanya plan gye balina okutambuliramu eyina kuba plan emu. That is through media houses. Okumaliriza Robert
Kyagulanyi Ssentamu naye njagala mbabbireko kyonna kye mugenda okukola ne kyonna kye mwagala okukola oyo omwana aliko amaanyi ga Mukama Katonda oyo omwana Kyagulanyi Robert Ssentamu aliko amaanyi agakulemberwa Mukama Katonda. Mukama Katonda bwe yali ayagala okujjawo Moses n'abaali bamulumbye amaanyi ge yamuwa gaali mwawufu nnyo. Farao yagamba nga Moses oyina amaanyi ge mbadde sisuubira. Waliwo omubaka wa Katonda omu abaali bamusinza abantu be abaali bamujeemedde nga batirimbulwa yali akulembera ebiseera ebyo baali nga bayita mu kusinza masanamu oba kusinziza mu masabo. Katonda yaddira omuggo gwali gumu n'aguwa omubaka we. Omuggo ogwo gumu gwalyanga obusota ne guteekawo embeera era gwe muggo gwe gumu ogwataasa abantu. Omuggo ogwo gwe tuyina ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Plani yammwe gye mulina mbalayirira nga ntya Mungu eyantonda. Tewali plani gye mugenda kukola egenda kumalamu bannayuganda maanyi. Kino ekintu kye muteekateeka okusobola okulaba nga mweditinga ebigambo Robert Kyagulanyi Ssentamu byawa bannayuganda n'okubabuulira amazima n'okulaba nga basitiikinga n'okubateekamu amaanyi okusobola okulaba nga banoonya enkyukakyuka. Because Museveni nabagambye ekigambo kimu. Museveni yamaze okuzuula nti kaweddemu. Kati ali mu kunoonya bannayuganda singa ababba akalulu kammwe nga amaze okulangirirwa nga ye nga yeerangiridde. Kiki kyayinza okukozesa okusobola okulaba nti temuteekawo resistance. That is the only plan. Ekyabalumya omutwe n'obwongo. Obwongo bwabwe butokotanga buugi essaawa zino. Bunoonyanga bwesera. Kati bakitegedde nti balina okukozesa ekintu eki. Controlling media na kujjako internet era zino internet zigenda kuvaako gwandaba nampuliriza mu kiseera ky'okulonda nsobuga togenda kuddayo kumuwulirizaako because Museveni agenda kuba yazishutting that down kuba ati okumanya biki ebigenda maaso era ati okumulabisa. Kati abasajja baagala Bobi Wine akere ku makyakwata okwogera ku rallies ze nabagambe ebyo bimulaba Bobi Wine mbo agenze kuziika abantu ne bajjulawo ebyo byebintu ebimu ebisinga okunyiiza mwami Museveni because akimanyi nti singa abantu banaakuŋŋaana nibo banaasukka mu bantu 30 bagenda kuvaawo nga bagamba nti no Museveni must go. So kati kyagenda okukola kiri ekintu kimu. Baagala Bobi Wine ayogerere ku mawulire gaabwe. Bwana amala okwogerera ku mawulire gaabwe ne TV zaabwe bagenda kweditinga ebigambo bye byonna. Bwe bana amala byeditinga bajja kubawa birala. Tebajja kubawa biki byayogedde. Yensonga nti lwaki baleesewo tekiniki eyo ey'okulaba nti bagenda kukola ate n'otunuulira ebibaka bya parliament. Zino zonna plan ziri anda ababaka ba parliament nga zikulembeddwamu Amama Mbabazi ne General Kale Kayihura. Vuga video eno. Vuga video eno. Vuga buvuzi video eno. Gwe nyambo mvugire ka video. Vuga video. Vuga information is power. Nachibagamba. Nembagamba amaanyi g'okutambuza message. Gaggusa buli. Amaanyi g'okutambuza message. Buli kimu kigguka. Gwe kera ku makya vuga buvuzi video. Gwe bw'ogisanga bwoti. Ng'okitegedde nti etambuza information. Eyo video givuge buvuzi. Museveni agenda kwenyaga. Kakati abanda bana abampuliriza. Nze era neewuunya nnyo ne ngamba ne bannange. Asiika omukono tassa, asiika obulamu tassa, oba asiika Museveni tannassa. Because omusajja alemeddwa okutegeera nti ku myaka gy'alina bannayuganda bamukooye. Gwoddire badi bulaaka. Kati ayogerera ku almost ministry number. Mbu bannayuganda bamalaaya mwenna bakyala bannange abeetunda abakyala abayingira bannange eno point esigadde nnyinza obutagibagamba for some reasons. Kanjerekereze nsobole okusiba ekisibo kiggweko nga ndi wamu ne bannayuganda.
because eno yo bwenjijjayo Museveni olunaku lwaliro ayinza n'obutakola press conference. Eno ne mmala njogera bajja tandika onnoonya enswera yange bagifuuyire edduumu efe. So kulwa ebyobulamu n'ebyokwerinda bya eddoboozi lya Uganda page eno sijja jjogera wabula kyembasaba bannayuganda mubeere very focused. Abasajja bano bwe bajjanga okwogera baba n'ensonga lwaki bazze ate baba bakimanyi nti mwe temuyina kye mumanyi. Nabagamba mwetegereze nnyo mu 7 buli bw'aba agenda okujja okwogera gwagenda okujja okwogera nga n'ekikeeto kikuluma olw'akawunga kw'olidde akangi because mulya bijanjaalo n'akawunga right now. Hatban efuuka Hatban kati ye agenda okujja ng'abejjagala bippiza agenda okujja nga mukkufu. Oyo Museveni agenda okujja okuboogereramu okujja okubalaata akimanya bumanya nti abasinga kati muli under pressure because ateekawo pressure mumuwe obudde mumuwulirize oluvannyuma ng'ayisizaamu by'ayagala. Mwetegereze nnyo omusajja ono neyanzanya abadde bandaba n'abampuliriza yenze Nsubuga Muhammadi mbasaba okufollowinga YouTube channel yaffe eri manyaga eddoboozi lya Uganda, subscribing eddoboozi lya Uganda YouTube channel okusobola okulaba ng'ofuna video yaffe mu bulambalamba. Bw'oba tujagala mu bulango toyagala kulaba mu biyitiriddemu genda subscribing ojja kulaba video gye tuba tukoze olunaku olwo. Subscribing eddoboozi lya Uganda YouTube channel. Genda ku Twitter account otufollowing tuli manyaga eddoboozi lya Uganda. Genda ku Twitter account otusearching tuli manyaga eddoboozi lya Uganda. Tuba tukuweereza amawulire agaba gaakagwawo latest updates mu buli mbeera yonna. Tuba tukuweereza amawulire gonna agagenda maaso mu bannakisinde kya People Power ne mu bannankyukakyuka mu ggwanga lya Uganda kwoteeka ne mu nsi yonna. Wenzijidde wano nga mu Russia obulwadde bwa coronavirus bweyongedde. Omuntu yenna ng'alina abantu e Russia nkusaba ekigambo kimu kubira muntu oyo yenna gw'olina e Russia omubuuzeeko oba akyali mulamu era mukipinge in touch ne bannayuganda bannammwe abali e Russia olw'ensonga nti obulwadde e Russia bweyongedde nnyo obwa coronavirus. Mugende ku page temwerabira notification buttons page yaffe eno enganzi ya eddoboozi lya Uganda mu placing notification buttons mumanye nti omuntu yenna bw'abaze ekintu kyonna kye tuba tutaddeyo obeera updated era oba omanya kubigenda mu maaso. Neyanza nnyo neyanzeege abasiraamu mbagaliza ekisiibo ekirungi Ramadan Karim eri baganda bange abasiraamu mwenna mwebale nnyo okusiiba temwerabira Mukama Katonda mutambule ne Katonda okusobola okulaba nga Uganda efuna obwenkanya. For God and my country, people power, our power. Mbagala nnyo tunaddamu bwe tunaaba tuzzeemu.